SB4 Media, Bebe Tuggussa Enssonga. Gwe, tulichiwatule. Tumu press conference. Tuli wala sita. Yatusiza press conference. Na agamba nti ye, binebigenda masa biyokulonda, president wa uma, alamega wa Cindy. Unakuwa lero, officially, nonze ko Cindy, era nsababa imbi bonna abatrustinga oluguudo Bebe ku lwatambuddemu. Agambye, King Saha, ye, tamu supportinga kujja kubafuga. Yes, it's such a kubanti buli mimimbi aina kwesimba wo. Nze usayo no bawu lugambo nera tugenda kudayo keri. Agambye nti yasoka na supportinga ko Morris Chiria. Naye na agamba oyotajja kusobola kati Cindy amuli wano. Agambye agenda mu supportinga financially byonna. Atuse tuli bangi. Abaana bali awo bannamawulire bayitirivu. Agambye ye ne famire ye ne mikwano je Cindy kwa supporti nze katika andu babe mbujuvu tugendeyo tulize ebiri mu press conference omusajja rasta Bebe kulu oba King Saha oba kije kiriwo Saha wange kiriwo ne tugende mu press conference tulize rasta byatugamba nze ngenze yefe Tuggussa Enssonga. Amasem tiaba seven banyabo na mauli wa fabalunji wa Uganda na mwemwena abalaba manya bampita Bebe cool mvudeyo today okusupportinga ero kusekendinga Cindy ngenda kusekendinga Cindy officially olunakulwa lero era ngenda kusaba baganda bange bonna abagaliza industry no oku developing obulunji okusekendinga Cindy. Bwentunulamu nze nasoka kuvayo na nyiga nyo bwe balanga elections nagenda okulaba candidate bonanga sibagala atenga tebali nze nasoka kuvayo nemba kuba navayo nenkuba Cindy sagringa naye kubanga waliwe bibadde tebyaterera bulungi tebyatambula nenvayo nenkuba ne Saha King Saha bombinga bwe baliwo. Actually, nendeta ne candidate nensaba muganda nge Morris Kiria, which I did publicly. Morris nakiriza. Unfortunately, nabanga ate apulinga out. Tusigaza two horses. Horses ezebiri, omu ye King Saha, umulala ye Cindy. For the presidential, kati we are left with no option okujja ko kulonda ko kwaba babiri. Unakuwa lero, officially, nonze ko Cindy era nsaba abayimbi bonna abatrustinga oluguudo Bebe ku lwatambuddemu mu music industry ne byayisemu n'okuba nti etuuse wano mbasaba okunjoininga tuddeyo buto mulowooze ensonga zange ezi supporting sa Cindy ze zino ensonga esooka Cindy bwe yali ajja mu office omundi ogwasooka yajja kukulembera na kusolvinga bizibu teyajja kukolektinga buchayi intention yebo yasala okujja okulembera tamu ezo ze yasobola okulembera emu n'ekitundu bebiri yajja n'omutima omulungi nga yagala kukulembera asobola okusolvinga ki ebizibu byetuyina ensonga eyokubiri nenzijukira neŋŋamba Cindy ye president ye kamba president abana abasembye yo asobodde okutuusa ettawule enkyafu baganda bange mwena abayimbi abandaba mwena sibaganye okusupportinga Saha sikikyamu because it's a democratic right eno Uganda erina democracy but ne democracy ono tusana ne tukozesa obwongo bwaffe bulungi ne tujjawo sentiments ne tukozesa brain mu bintu bino abayimbi sibangu bakulembera buli muntu alowooza ebintu mu ngeri ye ate nga buli muntu alina we yakoma mu kutegeera exactly ebintu bya music industry ne Uganda bwe bikola ki bwe bitambula best ku bwongo bwaki bwa buli muntu ne zireeta Cindy nayimirirawo Cindy alina experience tubadde ffe n'ebbanga mu music industry amaggwa bwe gamufumitanga agafumita Waikibenda ne Sophie
Yes, Cindy, yateka angawo plaster na agenda maso neri gwalie. So nchi wanti no chinungenda chogera openly. Nti abantu abachawa Cindy, bamuchawa lwansongemu. Bera vila antino. Bienyini bibakula Sophie ni Waikibenda. Bienyini bibakula ni Cindy. Bagamba nganti Sophie baba sente. Waikibenda baba sente. Lane Cindy bagamba babachi sente. Echisokera dala Cindy nja kweba za lwansonga nti. Despite ebikonde bya fefe na kuba nange nali mbakuba naye yasobola okutuusa etawulu kulaini mu myaka gya Cindy ena gye tusinze okwetoloola wakati enkolagana ya abayimbi ne government abayimbi ne ministry era yetamu yemu gye twakozesa okugenda eggulu wakati ensonga yokusatu endeta okusupportinga Cindy yensonga yemu en supporting some seven omulundi omulala Eriwete, bulirwe mulire mwa okuleta ba candidate abaina ebisanyizo ebiyamba continuity ntino olese waliwo omuntu yesimbyeo aina experience mu office eyo ajibaddemu tetuganya aina mukobu kyamu then waliwo omupya atajinako idea at all okay oyagala okuwa ekifo omuntu oyo ataina kisanyizo atenga ataina idea atandikire ku zero okuyiga nga yigira ku mwe ebintu tamayiwe bitambula takozati oba oyagala oyo njono aina idea abitegedde bwe bitambula naye akoze yensobi musanvu omuyonje so bebe kulu nemvayo nengama nti kanyonjono already aina idea of what the industry wants. Ebadde ne kifananyi ekisiigibwa nga nti eringa yabawagizi be NRM. Leero Moses saliwo vayo no endosinga still ekintu kye kimu tebaagambe nti nno wuma ya NRM mujongedde gistampingamu bigendererwa bye NRM we bityo. Nze ndowooza atali mu tubonga naawe yayinza okwogera ekigambo ekyo. Atali womu atamanyi luimba lwa tubonga nawe yaenza okwogera ekigambo ekyo King Saha we NRM si ya King Saha si wa tubonga nawe yabagambye ko ntawagira NRM nere yali ne sagala genda mu personal life ye kuba mwena mumanyi ne wayimiridde ayimiridde mu kitiibwa kyaki kye NRM Cindy Sanyu si ayimba n'omukulu Bobby Wine. Enyimba meka singa bili awo ezakabi. Si ye best friend wa Bobby. Wanje? Naye kakati Cindy Sanyu sigo waligame nti wa opposition wa wanupu. Naye ate bebe kuli ya supporting zani Cindy Sanyu. Bobby Wine okusekendinga mune. Nsubira nti techava ku... okusekendinga Saha nsubira techava ku politics nsubira chali cha buyimbi ne chali wange kubaba chali so ekibagatta we chiri fine echo tuchireke ba chali era nyigira nyo aba electoral commission ne board okubanga temwate kawo nsalizo abe simbawo ebintu bye bayina okuba nabyo as qualities ebiri obvious at least nga omuntu okuba nti ayina we yakoma okusoma ekigeza abayimbi abasinga tebaali esimbyewo yes it's sicha kuba nti buli muyimbi ayina kwesimbawo naye abesimbawo badde bayina ebisanyizo kikulu omuntu yenna yali akutteko ku mukazi nga obanga omusango gwali gumukutteko mu kkooti tayina kolaki kwesimbawo omuntu yenna atatuuka mu senior 6 taina kwesimbawo kubanga oluzungu lwe twogerako oluli interpreted mu ministry ya tulianda gender luzungu lwaba abaluwandika biri waggulu kati ato ino be interpreting otunyonyole kiki kye bateesa kati ate tukunyonyole mu Luganda ate olukyuse buto mu luzungu ate muwandike muzeeyo kiki kye tuteesa sibi akusoma busomichi so if I were okusinzira kuba candidate bange mwenna mumanyi answer je kola ki jeraga
sina ulira dobozi ya mami matofu nga wako nechayogera. To, tomu komiti nga ya veyo publicly. Sina ba kuulida mayanja publicly. Ono, Saha ya bafunanga via videos aziyateka nga kumitimba ganoje. Kakati. Mayanja na signinga, msuza ya signinga, mzee imatovi ya signinga. Kakati. Ni magiri ya signinga. Walu wa mtu kugwire chifu yifu. Nga guo soseyo na kuwa choo ya gala kusaweyo. Na ya karuluka wera private. Ya kakuhira na chifu ifu. Ndeka na hindi. Kati mnange. Kati umutu wabawa zenga ya sose na uga uwa yono ya sose. Na ye na ye woda yono uchiruza ako. Uyendo kwe kupamuko sanga mliso. Na uga na yomanyi. Kati chosagala chiingiri. Yeah. Nafi ngaba imbi tukoyo kututu nulida ngaba yae. Sekta area o justi. Ilaba na maulide. Singa Sahaba sinze njabali ndechi watu le. Era press conference nze ndijikola. Era na yet singa ba asinze na kola bulungi mutamu eyo. Icho chenonya. Na yet singa ba akozo bubi mujja kuwa mwatu zae mabege miaka emira emeka. Ebiri. Bebe. Industry eno twetaga kugenda. Tunabanga tuyigiriza buyigiriza. Omuntu azo kuyigaba na abasula ne taulo. Okuba nti nno tuyina omukisa ogugenda maaso continuity. Tugendere ku speed emoluusi bwe tukuba ku nfufu. Sindi ne tumukuba ke nfufu. Ate ne tukola naye. Oluusi ne speed ne yeyongera. Kubanga olwedde oli byagenda okuyiga ye sindi biri muki? Mu mutwe. Kakati kuongerako buki bwongezi. So speed ya industry. Bwebe na akula akula nanga sindi ye president. Ebera very fast ate we yakoma watandikira. Okusinga bwe tudayo kuigiriza mganda wafani. Saha. Ate ne tutandika buto. Taachi ne kitabo twava kuno kuchiwandika. Ebizibu byali bwe bati abembarara bagala kino. Industry. Atongo redo no bimuli muki mu mutwe. Weinga disadvantages za Saha nyingi nyo. Okusingezani za sindi minzani eyo bwetu jina imbako ebate balancinga ate bino tetubikola mbuchayo bambu mbuchi no tuino kutanga close as mature people tuino kutanga kwa isang industry eno batulabe na fenti tuli bantu ababesinga kubirowozo so siku sentiments okola decisions mwena bayimbi mbega ili domu walo oyo bwakwata esimu na abakubira omuchalo oyo mujikwate ya kazalo mwana ichamuleta mu office yote kwali kola enemies nebwe mutamuwe kalulu nemu kwate simu ye mujewo buchayi obuteta gisa kubanga tebulina jebu mukazi watu all she wants is to be a leader and to help yefetukusensonga.